Enkayana mu baana kye ki? Singa oloota nga olina obubaka nga waliwo enkayana mu baana, oba tugambe nga bw'onooloota nga embwa eruma kkapa, oba nga bw'onooloota oba kkapa ng'ekwata enkoko, oba nga eruma enkoko, oba nga bw'onoolaba tugambe nti waliwo omulongo kizza gw'omanyi ku kyalo, naye omulongo kizza ng'ate alina omwana gw'akuba. Ezo ziba nkayana mu baana. Ziggwawo zitya? Kakati omwami ono yeddira nti omwami ono alina obubaka bwe nga ali ku kyalo kye bayita ennansana ku masitoowa, naye nga obudde buzibye. Ekigambo ekyo kyokka nti ng'obudde buzibye kye kikulaga nti obulongo obukubanja bwa kabaka bulamu, ng'oli ku kyalo naye ng'obudde buzibye. Kakati yagenze okulaba ng'atuuka ewali ennyumba gye yamenya gye yali yazimbira mukyala we. Mu buliwo omwami ono alabika yafunamukko obutakkaanya n'eyali mukyala we, era ndooza ennyumba gye baalimu ndooza omwami ono n'agimenya, naye lyali bbanja lya maama Nnaalongo ye yaleetawo enkayana ezo, ate oluvannyuma muveemu omusango. Kakati addamu aloota ng'agenze mu kifo ekimu ewali ennyumba ye gye yamenya. Kakati waabaddewo omukyala we, ndowooza gwe yasooka okuba naye. Kakati omwami ono ku nnyumba eyo yabadde ndooza akuba pulaani zigiddaabiriza, ogambye nti wabadde mu kifo ekyo kyennyini wamenya ennyumba eyo yalimu mukyala wo, n'owulira mukyala wo wabweru ng'agamba nti nzize kuddaabiriza nnyumba yange, naye ng'akukubira essimu ndooza nga tozikwata oba ng'oziteeka mu flight mode okubeera nti taddamu kukubira, naye ng'omukyala kye yabaddeko n'agamba nti ye Nantongo ng'omukubira. Nantongo ndooza ye muwala gw'olina kati oba omukyala, ye Nantongo ng'amukubira. Akati awo wabaddewo enkayana z'abaana, kubanga wabadde olaga mu kirooto muno nti olina omwana gw'otwala. Wabaddewo akaana akali mu mugongo ne kakuloopa ne kagamba nti anti atwala omwana wuli amutwala. N'okagamba akaana ako toddamu kunjasamira. Akaana kabadde kato nnyo nga kali mu mugongo. Akaana n'okagamba toddamu kunjasamira nja kukuba. Akaana ne kagamba jangu nkube tondaba. Kakati ezo nkayana. Olina walabidde abaana nga omwana ng'ali mu ttawulo, olina walabidde abaana nga bali mu uniform mu ngoye za bbulu, olina walabidde omwana nga ttawulo emuvuddemu egudde wansi, olina walabidde omuwala ng'ali mu kiteteeyi kya bbulu. Okitegedde? Ebbanja eryo ly'abaana, abaana bakubanja kubikka, naye mu mbiri z'Abakabaka kye kyalo kiri ky'obaddeko ng'obudde buzibye, so si ab'ekika. Akati omwana ttawulo eyagudde wansi, ttawulo bw'egwa wansi kiddako laba bwereere bwa mwana, bakubanja kubikka, naye okubabikka kulina okubeerako olugoye lwa bbulu. Abaana bo bannabuzaana, era nnabuzaana ye yakuleetera enkayana n'omukyala, kati olwaleero gwafuuka omusango. Abaana bakubanja okubikka nga tekubuzeeko olugoye lwa bbulu. Okugeza oyinza okubikka olugoye olweru n'olwa bbulu, era obagabule n'amata awamu n'amagi. Maama nnabuzaana akubanja okumwambaza gomesi nga ya bbulu, obanga erimu ebyeru n'ebya bbulu, oba bbulu yekka ky'osiimye. Gomesi eyo ng'erimu ekikooyi, ekitambaala ekyesibizibwa, empale awamu n'eppeti n'akaleega. Kakati mu kitundutundu ekyo ebbanja eryo nsuubira okuba nti olitegedde bulungi, osobole okuggyawo omusango gw'olina mu Bannaalongo. Bannaalongo bakubanja. Obubaka obusoose buvudde mu bubaka ne bufuuka mboozi. Obusoose mubaddemu enjaga, omusokoto nga muwanvu nnyo, osiseeko n'osikako n'oguddiza nnyini gwo. Bakubanja okugabula
akayaga ku kyoto ekya jjajjaffe bamweyana era ng'olina okukazinga bulungi n'osikako emikka ebiri. Bw'oloota enjaga tebakutuma jjinywa wabula omusambwa gwe guba gujagala okujja mu kituntundu ekyakalalu. Ate enjaga ddagala esobole okukwagazisa emikwano emisambwa mu butalabika bajjajjaabo ku mirimu gy'okola n'abantu b'ensi eno. Osobola okuwangaza emikwano, enjaga njagaza. Okitegedde? Singa oloota omuti gwa jjambula kisinzira oguloosa otya. Gulina ebikoola, gulina amatabi, gulina ebibala. Singa oloota ebibala, abalongo ba Kabaka bulamu babeera bakubanja okubagabula ebibala nga mulimu jjambula, kubanga ekibala kya jjambula kitambulira mu kkala za mirundi ebiri. Jjambula alina mw'atuulira mu kkala nga mmyufu naddala ng'atandikiriza okwengera. Jjambula bw'ayengera adda mu kkala enzirugavu. Jjambula oyo aliibwako abalongo ba Kabaka bulamu. Singa oloota omuti gwa jjambula nga teguliko bibala, baba bakubanja kwambulula. Omuti gwa jjambula gwambulula. Wakati nga tonnakola ebyo weetaaga ekyogo ekyambulula, bakitwandise ekyogo ekyambuluzi nga mulimu n'eddagala eriyitibwa akambula okusobola okukwambulako emisango egibadde mu kiroto kino kye tuvuddeko kunnyonnyola emabega. Akambula oluusi nga mulimu lubowa, olukandwa, mulimu omuti omukenene, mulimu eddagala eriyitibwa kawule, mulimu eddagala eriyitibwa ekifumufumu, kafumbe, mulimu amazzi agakulukuta ag'omugga, amazzi g'empompogoma, omwenge omuganda, ettaka ly'ekiswa ekifulufu, mulimu eddagala eriyitibwa omugavu, mulimu eddagala eriyitibwa lwaki nandagga n'ekyogo kino. Kasita akitegedde weetaaga kwambulula oba kwambululwa. Ye jjambula gw'oloose, jjambula ayambulako ng'atudde wamu n'eddagala eriyitibwa akambula. Ayambulako ebikyamu ebikuliko. Era nga tonnabakola mikolo egyo olina okusooka okwambululwa naye mu mbiri oba mu nsozi gy'olikolera emikolo egyo. Ssebe yeddira ente muzzukulu wa Kayiira Gaajuule kansubire nti nkuzzeemu bulungi. Jawe enkayana eziri mu baana, jawe endooliito eziri mu bamama bannaalongo. Omukyala gw'olina kati oba olina oba toyina, naye bw'oba nga olina naye mujja kukyankalana. Olunaku lujja kukya kyankalana agende. Naye ng'obuzibu buli mu musambwa munda, maama Nabuzaana, era ye yavaako Kalumanywera eyasooka ku oli, era omusambwa gwo gwennyini gwe gukomawo. Omukyala oli gwe wakyankalana naye wadde omulaba mu birooto si oyo gw'olaba, oyo maama Nabuzaana yakulaze ekiteteeyi ekya bbulu. Ye yabakyankalanya ku luli ate yajja obbakyankalanya ku luno n'ono gw'olina. N'olwekyo gyawo ebbanja eryo, maama akubanja gomesi eya bbulu ate abaana bakubanja okubabikka. Enkayana ziggweewo, abaana balekeraawo okuwakanya by'okola, ate oleme kuzaala abaana ng'olinga bobba obubbi. Ye mwana gw'obadde ogenda naye ozaale abaana abatali ba kibi, abaana abalungi nga emisambwa nagyo n'emizimu gy'abajjajjaabo bakkiriza enzaalo zo nga teziriimu kikolimo. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.